The final channel be in the no ngabuli joto berane president Calvin Kayanja asangiwa ku Kayanja immigrate Calvin Kayanja immigrate care services tusangiwa wano mutundwe ku madala e namba za simu zola bawo mu bulu ezitavawo banaye bankubira amasimu newe nateke namba yo simu era era bachakuba e namba yo jola ba etatambula muve kweli etambula wansi e netatambula etavawo oboyogera no mukuru Calvin Kayanja Chiamazima abasinga ebankubira magamba dayo la beka video enambe yira watu kando za president chitufu webale nyo bantu bangaye mukutu bagula banyo era kambe baze mwebale okusharinga content yono ku bantu abatufu atene muwayo obudde ne muuliriza video zino ne muzijja mu awali amakuru wola bwe tutakiriziganyiza no commentinga ngo discussinga commentinga nyo ngo wendo woza nyo wana abajja abalalo okulaba basomamu nange kenyini somamu ne ngamba president no bakugobye wano wabajinze no bwete ne bwete wakoze bwote so tujja olwalero okobado kya malayo tujja funa ngayo na akadde tujenga yo comment yezo abantu abadiscussinze tuberenga twanu kulendo woza zamwe no kukiriza awe mba mtu walabudde waneno olwalero tuli ku Edoggo elisuse Dubai kizibwa okumalako week ngatolebye katambika amuna Uganda azungira kukubo alistranded ku airport ayogere bitategerekeka Edoggo livudde wa Edoggo jeriri kati mwemwe nabagamba nti abana Uganda bagudde nye Edoggo mugwanga lya Dubai simayi bagudde daru babaloga nnyo ndaba bantu banja bakiyitirize nako zino Edoggo lisuse obutambi bubula Edoggo lisuse obutambi bususe buli lunaku kumpi tulaba akatambika omwana yagudde daruwa e Dubai ne wali webuziza lwaki abantu bana Edoggo obedda ruba koma kuligwa wabwenu wani Uganda bodda moko mutunulira bamula mutuku so chakete buchi notisinge njagala mu bwongo obo mujje mu akantu lwaki te webuza nti abantu bano babe ebweru video batulaganga bali Dubai baba balalu ne bwali nyano ku kisawe entebe wanu ne sala eyo mukisa yaje kusabira Aba mula muteki. Sina kuteki. Hati katichengu mulida. Aba ntuba nuruache mituweji vakonga bali Dubai. Njali leba luma. Probule mweri wano. Baga tenjala. Okubera stranded. Okubali imbe mirimu. Okubera disappointed. Nuku omuntu nabera walaba vize guwako. Tafunye mulimu. Ngomutu kuina kuvako buvi. Gwechibu ze muru wachibuli gwolaba nga katambikali Dubai asita nebigere no ganti ono mularuta genda na kuona. Bwatu kano nebu tabikata genda bamu wampeke ya pana do kuchisawe entebe. Hawa mula mutuku. Mwini wachito chibu uza. Nina kwe narabye kwezi bifu. Adeti oyogera kati awo chidja. Namarabye kwezi bifu. Nga bamu komezao, nga ya wonye. Kati wano, kati chino chengu gamba. Mubanonye kwa tamala na naku wano, fetuba ziza nyo, Dubai yao. Echari ya Dubai ya bana batabu kidawe mitwe, siru Edoggo. Na ye problemu eri wano. Abana abo bagende Dubai nga bali imbidwe midimu. Na kuatobu sente kwebu akoze, obabu yeoze, obabu yebamu wade. Na abu tekamu na abu waba ferebe Dubai. Manyibu buli agende Dubai yao mu UAE. Afuka atu wala bantubwe. Inaje mareja kale kugamba. Ochekete. Mbite njia wano. Ngokugende Dubai yao muna Uganda chimu angu. Andi chengkubulida. Ntiengeni jechangu wanyonto muna Uganda ye na webu wa visiti visa. Okugende webu. Dubai. Okugende Dubai. Kati, bantu wanja abakoze sezo opportunity. Buli aburu omuli mwe Dubai ya fuke agent. Kuba balala. Kati abantu abo bola baba gwiride ye daru. Atuka atadde mu center abo wadde omufere na agende Dubai. Vize genda kugwako. Taina charia. Taina bujanja. Bino okusula okusula tebalina. Kati umwana nga ina kugwa daru. Mwiche mwite Edoggo ne bantu bali stranded. Wakumumba minimu. Abena ne stress nyingi goma nche bayito kwewola sente nozi wo mufere no gende ebweru nga nomuli muteguli iyo omwana oyo bwatetta gwaddalu goma nye birowoze bimusukako naye ne kirala e Dubai yeyo embozi zensingo okufuna
okwetunda kuli nye Dubai ata abantu abetunda baba ne Eddogo bale rabe ko kugamba ba customer bonna baba wanoka bandabye kayayana nze ba customer bonna baje kubo nze nchikiririza mu Eddogo jeriri na ye rine lye Dubai lisuse dine lye Dubai lisuse na ye chirileta byebyo elye Dubai abana bafo kuva ako ne bagwedda ru muche muyite Eddogo chiva kukubera stranded muntu bamubye obusente bwe atuse Dubai nga nabe bamugamba okukola sibya inokola oli yateeka musente ze kola nga waitress oba kirina atuse Dubai bamufosinga kumuza mu kiyumba lwaki tagwedda ru okiwulira bulungi oli yateeka mu busente bwe gendera ku visit visa yenonyeza omulimu tagulaba batukeyo ne bagende Dubai nga necho kujeza okulya tazirina nga tazirina imagine mwana muwala na yayi nokutambula anonyo omulimu naye kuona gugwe nyine omulimu talina waina kugujja ate ekyokubiri gumubuze naye ate ne visiti vize gwaka yingira mu overstay kati lwaki togamba mwana oyo tagweddalu kyovola abanti bagweddalu e Dubai n'obutambi ne bumutuweereza ne bwe tumala okubala esi kiwingane tubazza wano abeera mulamu kubanga abaali livinzeko stress eri emwamuseeko wandibaawo n'obuzannyo kuba wano eyo jijukira obulango obw'eddoobo dokita kakwa kaganda tandisa okulaba ku internet kuno abasawo bagenze nnyo Dubai kati kati wano waliwo wayinza okuba wakakodyo akalowoozesa abantu nti weeyo n'omusawo gundi obona ebizibu bino kati wano ekintu kino nakyo njagala mukyetegerereze wano kuba Dubai eddalu lino lyakamala mwaka gumu na kitundu Kati abasawo bano bagufudde mugano nga bayita mu bejenti baabwe kubantu bamanye bazawo bayina bejenti wonu bibaza nyemiza nnyo ogenda okuwulira oli yakuwulidde eddalu Dubai ogenda okuwulira bamuziza ogenda okulaba famire bagifuniddewo okitegeera bulungi ogenda okulaba omaze bali basaddakidde mu ddungu Dubai kyekigundi nemukubira simu n'ansabira kitegeeza oluusi obutambi buno nga tubutunuulira tukola analysis entuufu okitegeera ntituyinza okubeera wano nga lokatemba w'abasawo firimu enzannye oli omusawo ayagala kutunda kikye kubanga tebakyabakkiriza kweranga ku TV kati kye batunuulira ennyo ze social media n'okutagetinga abasinga okuzibeerako be baani be bali ebweru okitegeera kati omusawo ayina okuteekamu ennyo obukodyo bungi bazannye firimu ateekemu n'akasente mwebuuze Eddogo liwonera wa ate n'ababizannya tebamanyi firimu bwe balina kuzizannya okitegeera omuntu mwandisigadde mu musibe kozi teriiyo muntu mulalu ali nnyannyonyi obadde okimanyi ekyo amateeka ga aviation mugasome bulungi nakugamba ebintu ebyo bya aviation omwaka guno okujjako we wansuubiza nti olina okunkolerako ku bintu ngendeko ebwetugendetulakyemanyi amateeka ga aviation mugasome bulungi waliwo gwe baleeta basibye emiguu wakkirizibwa ku nnyonyi naye bannayuganda bo tebayinza kubuuka ono tumusanze mulalu ono yaguze tiketi atuuse wano maama we y'ono waliwo omulalu akkirizibwa okulinnya ennyonyi Comment did you take wano? Abaloru. Wali wali nye kenyoni. Nga wali wali kumpingunga mularu. Nga wali kumiguanga mularu. Aba izo utasibisa miguwa. Wabani kwa wasibireli wa mwenawu. Teri yo mtu. Sebe mpingo zina papasi ya zonti wa musibe. Ochegera. Tresi kwa chini. Ye. Mpingo uruwazi rwani sa zikusala. Zikusala. Mpingo. Ato mularu wabaru wani. Mpingo wa musibe. Ndiyori kurimi no. Chovola banebo ba mudwaliro lya basirikale te bakusiba mpingo era babawo obugwo be bakusiba ko ngo mulwadde ah sebo nalawa wana nalawa wano kali chali fada cha sekirinya ngali mudwaliro wabusiba mpingo kuchitanda si musibe ate musibe oli ali kumisa ngera ose wana kulegena musala ye ali so kukoro mulalu ya rwana bya fa omulwa mulwa rwana bulwanye wefa banaye ali yaraba
kubaladu we Dubai abakoma wa de Uganda twagala mutubuli mutukumile ko kukifana nyo ba munyonyi ti una ali munyonyi ola muntu atu de ali nyenyo nyinga jide ku ajide ku miguwa kalubino ati kubulira omulalu ali nyanyonyi ngajiri nyawa okimanye ku immigration katika nkubuze wawe era ba transporting abalwadde abalalu kangambe baba je butabika kati baba butabika era laba ndoleza butabika baba je California okatwa ale Chicago baba twala batya gizibaba awone nyonyeza abwe ezabalalu ngawo laba pasi jeno yabasibe tiatula mune baggalawo atulawo ne baggalawo segende tojira baone yazaba ne zaba sibe za Uganda ndiraba basi bawa muna akatimba bande njagala nakugamba simpoke twamujeyo era ndoza ja kujja kulabekawo masa akwebaze yadanga mu musajjo banaye mu nebalize era je ndalabide basi namaze luzira olunaku lulamba nga basi zijja ziliko bukeje baliko keje na ene zili emundu ezikuba amasasi kwezili kasempiti kwezili kaza aliyo nenyonyi za balalu ne za balalu jezili ushegera na yese wa mundu na bila kupasenja pole hii. Nga atude burunji wati. Aba na Uganda mubuke. Aba mumu akafone simu za smartphone ne sende za data. Ne mu manyebi nebitu sitati za vande zino. Karu mwene mwrawe njuka. Kui migration. Jino cheji soka. Tosobola kuita kui migration. Nga tosobola kuogera. Guma nisende losses ze tukoze mubaruaru wabatufu ndi ya guadaru. Omukulira ticket na agenda ku immigration ne bamugamba are you ready to go to your home country na Ghana nakola atya na ganira onoka oyadeyo omusirikala gamba teka mwebi nkumulage no face yonga tosobola jiraga kubanga wamma goli muntu omu kunyonyeri mu abantu ebisa osegera tedi yo muntu aiza kulinya nyonyi bamuteke ku city kumbi no mulalu tedi yo ajaji Ghana kugambia tete airline hiyo kangono yatwa olaba bayombera senene olwo mulalu ogamenti omulalu ali nyenyonyi lwachi munyonyi baona na tukenta ale Dubai ale Dubai abantu abalalu be Dubai mutuvuga stupid twebuza we muita ku migration twebuza we muita kwa aviation mwewe ombekera munyonyi mwewe daruri daruri amwene liddamu wanu nga musanza baba teze kamera nga muchali balalu Dubai omuna Uganda eromo to musirusiro mbuya mbuya tajja kubuma era jja kuvuma era jja kuvuma nena webuze mu obutambi buno babuli recordings omuntu ono mulalu wiche mu ba ali Uganda nga mulamu tatu usena butabika abonera ku airport waliwo abantu aba basigamu obulango bwabwe indirect nga temusobola kubuka mulalu tageze na butabika tebakulaze ko ndi bamwadmitinze ko wa na yatere do ruba sisinkanye Ejitekeza katululinge out with dalu tusigale ku pressure ndi stress kustivize kwako sina mulimu inokola akantu akana akola bana Uganda okunyamba abantu kanga mali bagala okuyamba boje bali kasaba kulaba zanero yakoza ate zanero ali aho asambagala ngasero watandika donation eyi kekala kayimba kabobi twaliru nete sano muchala sibe chiwani yali nakula nizembere tukaze ko munsongeri ye Dubai Daeto kwenda hile wakuzika. Kwenye chiwani cho amaliswa. Kwa uja kukole te chiwani cho magane kwe ya laini. Usege. Kwa wano kufuru mjani wakamba toli nda. Ii. Kwa mpulideko. Sima njivya nyonyi. Nenye mpulideko kese sovolo kuwe lukuda. Chitufu njivya. Nenye kamba oyo ya mento kese tali nda. Tali nda wano ya tuta wano. Kukanga wano wakusasudovu sente. Milioni bili. Uchitegela. Okula akabadi. Okula akabadi. Tukali passport yu magambe. Ejotenda. Obo wende. Bana Uganda ba mani. Omularu wa wadala. Tuku sabo tusonjiwe. Ketugendere te kulumi ya walaru wadala. Badala. Netu gamba. Echo ularu we Dubai chino. Chisusi. Nga chisusi. Chiri na supidi mpiti rivu. Kubango labo omularu lero. Lero omularu. Encha famile wajifunye. Encha ali Uganda. Tagenze kona mudua lilo. Awe njini kwe ya poti. We njini mulamu wa jo. Bwechita banti abantu bano babera stranded lwa stress kubanga chitufu. Bwechita banti bobe nyini bebali mo stunt season. Aba nyini waliwe avuge chento kino nga yeranga. Omulwaddo waddala, family lino omulwaddo waddala, tukusaba otusonyiwe. Tetuyintendinga olukulumya. Wabula
tugamba supidi ene yobularu nadale Dubai nadale Dubai esuse esuse atoe tudurula ku internet muri omwagabe mikisa agabe mikisa simu zijakula bano zanero kubira zanero akuwo mukisa waruwa kati ayagalo kuyingira mbizi bye dubu yabantu abali ebivude Uganda wa Uganda ila ikaviwe deo kati wata andiso kubalu mbaje watu kila wata andiso kubalu mbaje watu kila era wali wana abasingo kubaku chiejo wano waba waga anje tukegeza ebizi buyo na musumba jagala funda visa wagenda kati waba chimie yone jebaraka wagenda kubaz one botunulira abantu obadde ba sponsoring na ba supporting abantu bano abasawo baachi nansi bebana abantu basina mulimu sina musajja sina kagoma zokufuna omulimu olwalero we aba afuna solution ndio muntu wetaga genda musabu genda mu company kutwale bwe okole ku bizibu si waliwo omuntu kwizo ulangaza nsabo ofune passport niyenge oje wakayaja kugamba sente bwezi ofune passport tewasaka kusaba myaka 5 tuwetaga genda kudhanika kusiba kufuna passport already solution gundi ekola chi mama ari kuzibu ochegera mabu sabantu kati namu chachi tebachi agenda namu sabo tebachi agenda kati bagenda bo bagenda muzika pa ne bagenda weru kati babakambye weru kati banonye banonye dulie ringo omuntu ayina obuzibu zibu bya milimu bya mfuna agenda musabo oba mu church olwalero plan b weri agenda mu company nafuna omulimu ebweru kati olwalera abantu bano abama sabo na machachi walanga tebachala babantu babwe bibafuna ngadda bagende no mukulani bine bagende ebwe kati baba tegereri ochitegede so sitanti zino muzegendereze tetugambye nti teribalwadde abalwadde jebali nemwegendereze nyo bakomekereza batya ochitegera so omuntu asobola okugweddalu emizimu gisobola okumukwatira ebwe Emizimu jikwatire bweru kayanja. Waliwo yangamba nti emizimu tejibuka mayanja. Era nti wano omuntu wakulogamba ogenda kekalanga empewo zisigalawo munyanja. Ate wano obuka zise mayanja. Emizimu jikutukako jita. Ejabana Uganda jirabe duka jibukira ddala mayanja. Jiri nyane nyonyi ne jiri. Mumbera zonna. Naba Warabu emizimu bajirina. Waliwo yanyumiza nti Warabu osobola okulaba emmotoka nga yevuga yokka. Anti olusa abantu bagatta mwoko ne kumalo. Aba unze. Abana bagenda ne bafubutuke mu byalo. Ne Kampala tajimanyi bulungi yesanze bulayo. Alo moro kayo nanti inti ngaloza munda temuli muntu. Nkugambye. Yesu ndiyo mchalo leo tugamba ndio berawe moto kane yemu gayoka. No tunula ne bakugamba jirikodinge. Ah. Pipi ama mtawanya. Yaba mtawanya. Zemro kaziduka speed bibili meka. Tetaba na bude bwetegereza. Ate mje nyingira mu nyumba. Ngo moti kuyizo olaba muyembe wabweru. No kutunulira nyo no guli yako encha no gusanga mu sege. Na ate nyumba za bazungu ziba mu miti. Kati ne webu za ti mono mu moto ba wawa. Batu ulane bagenda batu za muzine moroka za basaje nene naga miti jo najidda mabega. Moroka yabu se mubanga wali ya binyumile ngane kati problemu eri wano. Muntu kuva mu kyalo ne Kampala tajitegedde bulungi na agenda bulaya. Yagamba emiti jo najidda mabega. Omusango omuntu. Ngane wane Kampala to yinza mubu za zoni ya muna aji kumenyera. Na hini yuizanga ngari Dubai. Ganyumye vye Dubai ya kujimiza Dubai. Kati umuntu wafude mchalo. Na iwa mwete mwina wade switch yetara. Kala masanyaze gaga ano ingira. Ne switch weri. Ne switch ke mujiri na kuchisenge iwa mwe. Ugeze mweru matala. Ruwa chito umu. Matala gari moti okuwa angalo. Nine tara sibo. Ulitunula mutu. Etara lili dinyumira wemange ndo kweba. Kukua mkubinga. Weri wida soundi. Ngali vako kwa ngali yeyo bobana abana batabana batagala sound bato zulogenda kufukira mukazi kizibu chovula manabira sina sina ebe bizu bya mawali na bakazi kuda final channel ko linyongero kujukiza ndi Home Connect Properties Uganda Limited ye kutusa ko show zinozo nazo olaba kuda final channel iranga tubirane munafe Calvin Kayanja Immigrant Care Services bino byo nabye tuogerako omukulu ona nsinga okubitegeera ebyebweru bagambe tuve wano tugenda sulaba so abobo nabagalo kugende ebweru oyagala kuyita makuba matufu feche tutunulire nyole mekukusibwa kutuka Dubai kugweli kugwadalu kugwadalu wa stress ngabyo nabo bakusa sura kwesu landalu ngabyo nabo bakulimba limba byonna byonna bye bakulimba limba tebiliyo muri mujango okole interview gufunira wano wenyini ogende ebweru ngoma nchi ogendo okola. Anyway, it is the final channel. Be in the know. We are present to Jakudamu Ikeja. Kali Mugana.